kitegere kisente abate bizo kubira abayikira ba Allied Democratic Forces bade basimintane sabana abato ngame bakumire byokulayiso kuli bomo emundo ekikacha pike bastola masase ne kalondo omulala sente bwe chalo chalugwe masaka jenna lubiga nnyindi ngabantu ne bamutukirira ngabano nnyinyumbe tali bamutegezenge bali abakuzibaga mmini ngabano nnyinyumbe ziwira kuchoka ngabasigana kubazali kukubo ategeza nti babadde bantu balamu ngakizibu okutebereza nti benyigira mu bikolwa ebyekitojo omusajja nga muntu mulamu nnyo omukulu nalubiga ategeze nga abatuuze bana abakwatiddwa ngakuliko eyabaleeta ku kyalo mulirwana konaade bakolagana n'abantu bano kati ye omusajja oyo ye awawaswa essimu ananyina ennyumba essimu tekola ki teriiko nti essimu weddako okole ki kati waswa ekimukwasa kwogerako n'oyo mwasi Omudumizi wa polisi mbendo wili masaka Gudufri bagamba chanyu ndi mbendo bizulidwa Makaga no mulie mundu wa bomo bayamisa mkutega bomo Ama sasi nebidala Tuzu ndi Chewinzo kuhita Improvised explosive devices Tuzu ya mundu Entono wa mundu Nene nene Beginning with SMGs Era wa mtu wazu de mundu muenda Download the app on App Store or Google Play Store now Vision Digital Experience, the future of media.